It is the final channel, be in the know. Olunako olwalero tuzina maulire gamwana muwala Justin Namere. Justin Namere ebizibu bye banaye Justin Namere. Justin Namere laba mukubya akaluru. Simanyi lwaki abantu. Simanyi newe sijja gamba simanyi lwaki abantu bategeera nti abantu babagala ne babavaako. Naye bagamba gezaako emirundi gyonna gy'osobola mu nsi tomanya lulibo olwo. N'okifuna. Omulundi ogwokubiri Justin Namere azemu n'awangulwa ku kya Youth MP Central Region. Omanyi Justin Namere muwala wa minisita oyo ow'enzige, minisita w'ebyobulimi, bamulanga kisempijja. Kati comments ezimu ze zikoseza n'eno story. Parliament is not for family. The comment ezimu ezibaddeko. Parliament is not for family. You lack credentials. Zezimu ezibadde wawe ezenjawulo zibadde nga tezogera bulungi nnyo, mwogera bubi nnyo bantu mwe. Ne Justin Namere yatandika bulungi okujja mu public eye we yali akola show ye ku NTV ng'akola ebintu ebiraga oba bagiyitanga batya oba women empowerment oba biki ebintu webito Justin Namere nga olaba mwasimuze mutya bwali. Bwali olwaleero Justin Namere yali akola ekintu wekityo. N'afuna obuzibu n'NTV olw'empisa ze n'agenda kubukedde era n'afunayirayo ebizibu paka ndowooza we yagamba owaaye kanneeyiye. Ka Justin Namere n'agingira ebyobufuzi n'akubwa akalulu. Omwaka guno gwennyini gwali guno gwali guli. N'aba bubi nnyo Farida Nakazibwe ndowooza abantu ne bamukyawa olw'okuba obubi. Farida Nakazibwe kubato linange lijo yogera ku Justin Namere n'otogera ku Farida Nakazibwe. Awo wenyini musaga ya Farida Nakazibwe ne bawe n'amalirizanga akoze eki. Dr. Sali oyo n'amalirizanga agambye agenda kwesimbawo. Abantu bamugamba it was a public stunt okomewo mawulire ndoza ne bamutereka. Mwana muwala Agnes Kirabo ya mukubya akalulu ku Youth MP Central Region. Watyo mwana wa minister ono Justin Namere n'abeeranga awanguddwa. Eno guno wenyini omwaka oba guli we twakolera sikando ze motoka kulabika gwali guno ale nga Justin Namere kigambibwa yali atutte motoka okuva mu bondi emu ate n'atasasula ate biki ate ebintu ne bibeera biwanvuwanvu ebityo ebya Justin Namere naye nga ye Eva waba talina bizibu oba talina gwayombesa. Tuyinza mulaba mawulire okujjako olwaleero eragaze bubi ng'akubiddwa akalulu. Ye ate munne Farida Nakazibwe. Farida Nakazibwe abadde n'ekifaananyi ekibadde kitambuza abantu akanajinaji. Oba akanajinaji kafaanana katya? Musobola okunyinyonyola akanajinaji bwe kafaanana eyo naye ng'ekifaananyi kyekyo ky'olaba ng'akolamu ka exercise ashepinga omubiri. Mwana muwala ono wadde mukyala mukulu bulungi naye ssebo era avuganyiza ddala. Avuganyiza ddala n'obwana obuto era anyirira bulungi nnyo. Kati nga Maria's Bridals emukozesa ebintu nga bino okulanga engoye Mistiru brand ambassador wayo Mistiru Hotel. Olabanga ebintu bye bitambula bulungi. Yali agezezaako okujja mu byobufuzi naye n'agamba tajja kusobola kuleekana n'abantu. Anakozesa ddoboozi ki nga agamba mwasize mutya wano ku da final channel. Olunaku olwaleero nesimbyewo ene Masaka omulungi ampuliriza osobola okumpa akaluluko. Eyo enkuba y'akalulu yayitejjakkalya n'asigalayo ng'atusomera eggulire. Ayina YouTube channel Talk to Farida musobola okugendayo ne mugiraba. Ekola emiramu egy'enjawulo egi uplifting abantu Talk to Farida eyo YouTube channel. Era atambulirako nnyo amawulire Farida Nakazibwe. Kasito mukolako amawulire ago gatambula era nga lino woliraba weetambula. Tubadde tulina okukibakolera nti Farida Nakazibwe ayinza okuba ye yakolimira Justin Namere. Yagana omuddamu we yagezaako omuddamu n'agamba ensonga ezitalina makulu taziwa makulu era ndowooza ensonga zirakidde ddala nti nno tezirina makulu kuba akalulu. Akalulu era tebakalabyemu makulu. Bw'atyo mwana muwala Justin Namere n'abeera nga ajje yeetondere Farida. Jangu wetondere Farida wanyiza omwana w'abendi. Omwana w'abendi ayagala nnyo ensi eno kati gwe n'omunyiza. Kati olaba buli ky'okola kigaana.
ndoza katonde tondera walio sabye nakazi wakwe tondere naye ndoza kugoba wetonda publicale publicale oberenga wetonda tukulabe ku social media platforms inga wetondera Farida nakaziwe wesanga wali kusonyiwa omulundi oguddako ojja kuwangula akalulu iyo omulundi oguddako akalulu osobola kawutira ddala bulungi nnyo kyemanyika sta Farida kusonyiwa nakusyazako mwasize mutya tuzze wano okwesonyiwa mu kumukutu guno ogwa Nation Media twesonyiwe bannaye abana Uganda oba nanywedde biki mulowooza nanywedde biki sanyu kuba olunaku olwajjo saayogeddeko nammwe ne ŋŋamba bannaye abantu bange ate nze mbasaba bannyambe empeze ba subscriber nze atateekayo sitoori nze ali biki kwegamba ebizibu mbadde na bingi naye njakuba bulungi munsabire njakutereera mpola mpola yegamawe genyinza okuwa ku Farida nakazibwe ne Justin Namere bwakaluluko kalabika kaganye Namere ono azabera n'ebizibu ebyenjawulo mujjukira yatwalibwako paka luzira oluvannyuma lw'okujja emotoka mu bondi ye ne bawe ale ne bagitwala ne bagifunirako looni ate kwegamba ebintu ne bibeera nga bizibuzibu bingi era awo ne bavaayo yajjayo emotoka ssatu kwegamba ye Eva abeera mu muzisaga weezityo simanyi ndowooza okusinzira kwezo ku credentials abantu ne bagamba these credentials are not as good as Zari wanted them to be. So ndowooza ne bamuma akalulu aka youth. Nasibu mu Uganda mulimu ebifo bingi ebyokwesimbawo nga tetubimanyi. Kati n'ekyo nze nali sikimanyi. Kati oyo avaamu yagenda mu East Africa oba yasigala akiikira. Ani MP w'abavubuka ba youth MP Central Region mu kisanja kino? Simumanyi. Abantu belondere eyo mukama ne bali akasente kaabwe. Mulabye omuntu awe nesimba ku MP Youth MP Central Region. Kati nono yamiddwa kubeera furago beyala w'NRM. Simanyi oba bakkiriza ebya independent nojja n'ogamba nze nzize ndi independent. Nono omuwala Anatalia Ozi ndowooza kye kifo kya jjako ekyo. Simanyi bagenda kukola batya naye nga kyekyo. Kyekyo sibitegedde bulungi okujjako. Wankole entya. Simanyi. Mumawulira amalala, nga tweyongerayo Jingo Show, tukyalimu NRM. Jingo Show yavaayo n'akola amawulire, weyazimba ennyumba ye n'agisiigako President Museveni ne Janet Museveni, n'abeera ng'agamba ye muwagizi we NRM agobye Bobi Wine e Busaabala. Jingo Show ono y'omu yakoza mawulire wiki eno biri byali mu ya mwaka guwedde wiki eno yakoza mawulire oluvannyuma lw'okuweebwa obusente obutono ekiraga nti kino yali akikoze lwa nsimbi nze kukakasa abali mu NRM abo bamobilize abaani abo n'omala obajjako akasente fidimu teyinza kwawukana nnyo ku eno so era bagamba va ku struggle wagire NRM soko babuuze siganye giwagira biliyoni yange eriwa kuba Jingo Show bamuwadde emitwalo ana ya yombe ya kubye meza kambi kuwe kino choro de nse chimanyi abantu bebu sabala bachimanyi tinze nonyo za President Museveni kabu kubakati sawa zino chora bachi ekintu chabalu sedda abantu bonna basaze okwegatta ku President Museveni kulensonga bagezi olaba ngalina omulamu musajja akulakulanyize eggwanga enkuto toziraba mwenaalemu ndi timu enaalemu President Museveni biro byonna byonna byolaba nti wano wange nagulawo ne muzimbira muyinza okubeera ne muga Jingo Show anoonya ssente sente ze Katonda sente nzifunidde ku mulembe gwa President Museveni era omuntu bw'oba muwagala olina omulaga nga akyali mulamu bw'oba okwana omukazi mulage nti omwagala omukube n'embaga kati President Museveni nga gye mwagala nasazeo muzimbire nze President Museveni n'abantu beebusabala bakimanyi siryanga ssente ze ate ne size nnoonya wabula njagala nsakire abantu bange bw'abalaze okujja okugulawo ekifo kino ng'akisiimye kuba nsuubira ajja kisiima kuba kino kye kitebe ekikulu kye twasazeewo ebusaabala tumukolere tumenoonyeze wano akalunga tusinziira wano nze ndi muyimbi omuyimbi atayagala mivuyo mu ggwanga saagala butabanguko bano boolaba baleeta obutabanguko baagala kubbaffe abeekoledde kati mulimu abakazi mwana abakola ebintu byabwe bali ku batunda lumonde baleme kukawuguka bannabyabufuzi abeenoonyeza ebyabwe babaveeko nkoyo banyonyola nti President Museveni yeka yalina ebisaanyizo oba temuyingira basi ye mulekeeyo amazzi gajja batwala nabagamba dda temuwulira bannayuganda ki ekibali mu mitwe President Museveni yeka alina obusobozi ndoza mulabusa abala kye tumukola
opposition nasugobye yo momoro kubi abavukabe busabala abavukabe busabala tatuna katwafunye abena ale momuli babbi nze kuvadde omwami wange namugano kuwagira NRM nze ne wano abaddanka kabuka sokujja okiwulira mukwano ne wano abaddanka kabuka sokujja njagala mbabulire sente omwami wange zaatadde mu NRM tazimanyi muwendo bwe tutandiko zibala kye tuzimanyi mitwa muwendo n'obusente bwe batuwadde laba n'obusente bwe batuwadde yakuwera bwebagamugenda yaayo era olwaleero njagala mbabulire bino ebipande byabwe byeyaseeko abantu bebitwala nakaleese agatwale ewewa abalizaabalabe amabanja tulina mangi mumpe mutya mitwala ana kakati nange neekyaye Ulasanti Museveni, ulasanti Museveni, abakuba, ulasanti Museveni, abakuba, bantu baba nyini nyini, owandi kino kya, nze kwale ba mukama wange, ulirisa mukama wange, nechaye, kankwe ka video ka. The way you shake yourself, I can't tolerate it, come home test my spaghetti, shalom, hey. Oyenda kunkalakata boy in a god waleke bazanyemo aha big up Sanelo it is your final channel B in the north thanks all of you who subscribed already keep telling a friend to tell a friend to subscribe like comment kuchane afene nunje ebela okukuwa mawulire gonaga fa comment work celebo yakoze chi yabadde chi yalese kachi oh yeah anze baby ray Rachel Jethro Ndiwane Saudi Arabia. Thank you so much. I'm out. Gowe na inaka video kongo ya galoka weza no kufaino channel. Echintikiri very simple. Ogena ku Facebook. The final channel is spelled D-A. Chigambo final muluzungu. Channel muluzungu. No ogenda waliku about. About ojaku jake number 80705-880752. Inambe yojo kujao. Kale njiwa wade ojaku jijao. Oberengo soro kuweleza WhatsApp njakuba nkudira nga nkugamba ka video ko kalunji kanakola te kakole jamuchino teka mchino neenga nkateka yo njakujukiza ndi desembera nze sina wa de 10 chokate nino kuyamba abantu pressure bitiride ko banayi sagala kuswala nasubizo kuyamba abantu mu desemba era nga nkola ne NGO je bayita kawechpa kawechipe yoje tujokola na yonga tukola project yafe ya Happy Faces Give a Smile project okuyamba ku bantu abamu webatyo abatono tono mu December nonga tubawe sanyura Christmas pressure nene nyo kuwe chintu na cheya ma atenga lino kuchikola na yakasente kadne kubyabye nakuzino na yenga chonache chiri chemanyite musobola kundekerera osobola okunyamba ngoyita kusimu eyo oyogera nange ku WhatsApp ne nkubulira kye chokola. Nkuya kye chokola. Naye nga to papa kirowozeeko mudoza mu November wenjo tandika okusoma budget entuufu. Kitegeeza nina omwezi guno okubeera nga nsobola okwetereza bulungi nnyo okulaba nga yo project egenda maso n'ekolebwa. It is the final channel B in the know. We out. Wambalekere ya kanyimba.